Entise buti kidaba kwazi kuchizimbe cha wakaza osi mkampala wadi wakede kuminimu jayo kusawa bide zo kumbacha. Mbala vya mwala nga wama tukawa kule kuchizimbe. Nago wansi kumwalilo kwe kuminina na afida wo. Anka yu zimbe shimiga na nafatuwe uli. Wanga wata wa singa bagude kwa wati. Kwa wata wache uli kwa kuchi. Wanga senza yano ni yako nyingi. Ana visani vizi. Binji. Zema liye nsawa. Kudama flozimu. Polisi hii doma nguo kwa sagani nzungeno idanga abantu bonna kulia mchizimbe chini wala kidogo fuluma katika kizazi wa doa mauli de. Kitute banga la saa mukaga nga polisi elimu kunoonyereza ekivide kwa muwala ono okufa. Wabula abadde wa kavuyo nga bannamawulire baagala okumanya sako okulaba ku mulambo ogubadde okwekeddwa munda mu kizimbe ku mwaliro ogusookera ddala. Abantu basigale tebategeera kigenda maaso era nga kigambibwa nti omuwala ono yandiba nga atemuddwa abo temulwa oluvannyuma lw'okuba nti emikono gye giggiddwa ku mwaliro ogwokusatu ate ng'omulambo gubadde gusibiddwa ekiwero ku mumwa. Nile polisi enoonyereze osanga tuna kuchika. Gwaka kichai chisi. Kumanyi baga wa msame passport, msame nemi. Kumanyi wa mfezo wa bichi. Chitegele kese enti omugenza wada ina passport. Wabula ngeno polisi ganyo kujira gawa maulide. Olfa ni mbotoka ya polisi ingizi doku mwaliro jivadi wada domu lambo. Nga gete gadua. Achivide kuwa na maulido kongiro kwechanga. What you see when it is being put, that's when we want to make news. Now, how do you make Abantu basabye poliisi enoonyereze ku ttemu eryo eribeera ku kizimbe kino kubanga ono si ye muntu asoose okufiirako mu ngeri etategeerekeka. Ky'ologamba nga nze kubanza abantu benakala baba ku kizimbe nga bavu bali abantu basatu nga amalira kulera ku maaso ga so abala bagamba basingawo nenze kulaye nga nze bali basatu benakala bako omu yali musumaali omulala abadde muwala asembyeyo wakati n'omu so nze ngamba fuleeyo ya 15 Kutini kufulo, wachi kwe baba, nako nijie zili kwa yalo wachi wa masubi na nako kufulo. Yipu minenya na wakawansi. Chite beza, chia chili kufulo ya, chia chita kwanga, singa wada wa kufu 8 na wakati na hei, basi nita kufulo ya mga bachi. Omla, mtu waida mudwa ile kule mulago, okwongera kwekeza ejjebwa nga poliisi bw'enoonya ab'enganda. Omugenzi abadde ayambadde empale ya kakobe, saako ne ka blouse akeeru. Baafi ya sebwato kavubu, yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV1.